Kigudde Waani ekutuzibwako. Satu hash. Okusasula ne momo kwa bwerere. MTN momo. Gabali wa mune. Cad to redeem your reward. Regal paints, even the walls like it. Banka enkuru egwanga yafulumiza ekiwandiiko nga kirabula banna Uganda abakwata obubi ssente. Nolwekyo bagenda kutandika bakwata. Kigudde Wanda, even drive stress free, nze nanyinga tedula. Tuine MTN momo, tuine banafa ba Regal Paint, ndika mocha wano. Kakati no, abakungu baba dene chibakola, echo kukwata sente, nebazikola mwebi muli. Chinzo okubange nsimbi zine entondo, banka yegwanga kwe kuchitu nulida anti, enyono na ensimbi na yonkozi sembi yeyo, ye inzo kutuletele obuzivu, sente muzifula mutiebi muli. Abasajyo balabanga agenda zimansa, zikasu kamu kasu simbu, afuwa bantu, simaba yimbi, chocho na ogwo musango. Bakugambye, bobane sente nga zikadie, zizeyo. Sente bwe zikadi wako, zizeyo. Nzena nifika adboxana ininga tedula Professor Majigere ndika mocha, alwaleo wetugenda okuwaeza mtulabe, ebintu nga bwebili. Nea dala sente zine entondo, abantu enkwata jibazi kuwata yezi tubuza mzei. Enkwata ya sente mbi. Ndoza, simanyo bagwe kusanyusa. Olina azikola mwebi muli. Omulala nazifua abanywe denga amansa ati. Baga amanti ogwo musango. Ate, baga nchinzo okuba kyekimu ku bitukubye obwavu. Tetumanyi nkwata ya sente. Abasajja bawa dole ekitiibwa ne euro. Gwola botya. Sente za Uganda tuziwe ekitiibwa. Ensonga ejoyogerako. Sente ya Uganda yafe wano. Yali badde ina value. Naye. Na yobuzivu abantu abolubatu abatono bajja ne bazifuna mbunji bwene balabikanga n'ebyokuzikoza bakyakola ki bakyabiriko naye singa sangibwa nga zibadde zibeera mu bantu bano aba wansi naddala abo kaakati nga banna bizinesi akwata omutwalo n'agula nga addala mutuufu omutwalo guntu yanyiza naye katubalo bannaffe bo abazigwamu eyo obugwinga kamunye oli mukanda wange yole ebipapula ogenda okulya nti biliyoni zaayise wano tezirabika kati yawo mukama wange ku nsonga eyo abamu za mugaso kuffe naye abalala kati bakyazabanga za mugaso olw'embeera eyo ensi kati weeyimiridde n'engeri gye tutambulamu kuba kati fuwambamu ojalwa kufuna omutwalo ogwo na mganda wange rutalu osibye bino kukupichi simayo bana bichi ononya mutwalo naye oli yoruveri kati oyo gosanga wali akoze ebimuli adigenze mu bala amansa bumansa kati mananga mu mbere eyo simanyi oba abakulu mu banka yabachitunde ne bagama sente zino nti abantu aba bulijjo wali bade tubagulirawo nabo sako zibayamba okusabana abantu abolokusasanya sente bwe zina ne tubajjukira jeke nyingi gye bali kuba kati ogenda oganda nti oyagala kaloni nalwo lutalu oyina okusimbayo bwo bonna bw'oyinawo batobuyina era gwogenda kuviira mu awo singeyo kakadi kapwe kaloni niye gavumenti eyo yali bade ekitula mu nsonga eyo naye nga abalubatu abwe bazifuula ng'essayi kya mugaso naye nga kuffe side emu muganda wange ufuna akatwalo gamba katonda yebale tuyanze webale nyo webale de dala omukuru ekifananya akikuwadde bulungi nyo ensimbi n'enkwata yazo enkozesa yazo etali nungi ndoza akugambye nti waliwo abo olubatu akwata noga nti awo neyabye biliyoni noga yii naye abo bakolera wa affe gye tutakolera tetumanyi ani akozesa obubi ensimbi naye ng'obawulidde sajja akera ku makya n'azifuula ebimuli nagenda nafuwa omwagalwawe ndo kulaba atwalidde omwagalwawe ekimuli nenga kijjudde sente n'ogamba Uganda eraga waddala tulifenna aliko Salamu TV olutimbe olw'emirembe abo tunulira ekifaananyi ekyo abantu baffe enkozesa gye bakozesa ensimbi enkwata gye tuzikwata mufenga abantu tetumanyi wa gye tulaga y'ensimbi zitutwala waso bwe twayagadde ennyo tugamba nti katugende tulabe
akubasajja abakwata ku sente obabe bazifule ebimuli mamu komomo mamu onona sente nemuzikoze sobubi. So njandika mocha wano wenaze okuwaya muko naba muko bakozesa ensimbi oba abasubuzi abebasinga omusajja nga akera kumacha kutunda buntu bwe butonotonawo ayinzo kera kumacha nomusanga akoze ekimuli kya sente akifuwa omuntu oba omwagalo wawe sikakasa. So nabwe tube tuli nyongera kujukiza nti banafu ba Regal Paint bakujukiza lanje enungireyo mulembe yeyo Regal Paint elanji ajikoze se jeyambise akijja kutasako olwensonga nti ebisenge nakuzino kati ebiseera bya nkubo biraba enkuba bwe betonya enkuba eyo enyukiriza ebisenge bikyankala nabyononeka ekyokubiri cha momo sasula wogenze kusasula kyogula nenga osasuza momo asoye yo ensonge yo sajja mwendi wano sajja ba makanika nabalala abaz business mwendi era tugeda ko yamko tulabe ko bazabaza anti obale koloku ya tele okutete nkanya tumala ko 22 amu 22 mwesatu tugena mu malako tulioke tuingira ate 22 mwena nayinga embera ayo nente kateka nendooza yali etya mu bintu ebyo tulifena business kati tuli mukuyia muogo enkoze science mbi bozikwatako ozikoze sotia simbi muzifule ebimuli ne mufuwa abagalwa bammwe birthday galo nolyo kotwala ekimuli banke enkulu egwange egamanti zidde mozi koze sebuo tyo mu muzilete dobu zivu nokubanga tezikyalina value sente za Uganda sajja tambula na agenda agule kyagulawo nenga omulaba nti sente enkozesa yeyo zena nyinga tedula andi mu basubuzi wano ekamocha tugenda okuwayizamu abajja kutubulira ekifaananyi boche balina ku nsimbi boche balina ku nkozesa yazo boche balina ku obungi bwazo abali zirina olyo muulidde omusajja agenti musajja baba n'ensimbi ennyingi zimulemo okubalansinga nosanga nga kikutte bubi takikutte bulungi sente enkozesa yazo sente efuse sente ngenze wa mugagga wano mulinze natunda bulungi nnye maali sajja ali wano ufa ene yafe yimba wano oba ogitunda dadi uli otya salamu aleikum obulamu buli butya tutambuza mpola mutambuza mpola erinnya ligambe mu na Uganda akulaba ku salamu TV sawe bampita ashirafu kyabayinze genda bitya tuli wano tutetenkanya wano na wali mpola mutetenkanya kati wano ngambe nti mukola mirimo kindaba mu pasi ndaba mu chaja ndaba mu ufa ndaba mu printinga mu kati olwo mukola mirimo ki yuje nini tunde yu accessory tunda buchaja okay tunda printinga ne tufotokopinga ne tufuna ye 10 wano muzitega tega mpola okay banka ye gwanga enkulu Bank of Uganda egamanti tukosa bisente oba ina birthday ya girlfriend wongo genda okole ekimuli kye kya sente bagenda kukwata ogwo musango baga sente enkoze sembi ne nkwata embi kirabika kye kitulumi obwavu okirabo kya musilamu sente ziba zisana ntuzikozesa bulungi nozisiga zisobola okukola ki okuzaala sente endala naye okwata sente ate nozikolamu ebimuli oba tozisize era mu buli ngeri yonna guba musango si kirungi kuzanyisa sente era omuntu azanyisa sente ze mukabirako mukabirako ku ekonomi eno omuntu azanyisa sente atasiga kiba kibi nnyo 2023 byo wabala biyiseewo bintu bye tubala Allah tusaasidde musobola okubeera nga tuyina era kye tufunye nekibansi si kye kijawo nti kiyingi nnyo wa kinene nnyo naye kasita obanga olinako eddaala lyokoze eki tuseeko kiba kirungi nnyo neweebaza Katonda okubeera nga akutuusiza ku ddaala eri oba kati ffena ffe tuba tuyina eddaala lyetutuuseeko tukulaakulanye ne bizinesi yaffe nokulaba nti tugenda mu maaso tuyanze kuba kuzaalawa ffe batuzaalawa wakiso
Na hati jaji wafu ya lia uka mwocha wa. Muliba ba sitebo ni kama wacha wa. Tuliba sitebo ni wano. Okay. Dachi kano wano na batumani. Tumira kubana Uganda bonna tugende. Tumira kubaza deba wange, haji mlangi, chimera na mungara. Tumira ni kuba haji kasimu na chibi inge. Umulangira. Agara nyo. Usinzi. Oyo, muganda wachitafi. Okay. So, amina. Tumuagara nyo. Nobusilamu, nabasilamu bonna. Mbatumideko ni baganda bafe bonna bo Uganda naba kona abe mikwano batumide ebyo bisiramu binako mawo mashallah bora buwe bali bajja tutasa neyanzane yanze ko musiramu age balarabu be baba tutasa oli atunze bigenza ado muarabu atutasa atyasime na kumanya sebo salamu aleikum aleikum salam aleikum senso kula nengo kusanga Waani daddy nze Fred Fredo bigenda bitia. Mpola mpola emirimo simibi. Simibi. Tambula bulungi ngabo twajisubira. Ngabo mwajisubira. Mirimo gino gikoledde banga ki? Emirimo gino mwaka gulinga gumu n'ekitundu. Gulinga gumu n'ekitundu. Olubadde okolera wa? Omwaka gumu n'ekitundu ogwo mbadde nkolera wano. Nga ntunda spare. Yes. Na accessories zonna masimu byonna byonna. Okay. Yesebo. Walina kiroto ki nga tonaba kutuuka mu bino byoli mukati? Nga sinatuuka mu bino ekiroto kyali kya kutambulako ko fuluma mu ggwanga ne ne wabawe byekwatamu ne ngamba kansoke ntetenkanyize wano bwe bina biteredemu nsobola okituukiriza kye nali njagala. Uliro yo yagenda Canada we Saudi wa bakadama Canada UK USA kulia kulia ku nzungu yala kweze ensajjezo ensajjezo dole ziwerako sente za Uganda tetuziwa kitiibwa. Okiriziganya nange oba kisinzira mu ngeri ki tuzikolamu bimuli onosanga omusajja wali tugamba be bayinawo be tulabirako ngazi mansa nakwata nakasuka obasanga mabale eyo kikutteyo na mansa sente bagamba nti tuzikwata bubi yensonga lwaki olusi tuli bavu eyinza okuba si yensonga lwaki tuli bavu naye era ne sente za Uganda vali eri wansi. Cheri wansi kyekibaddusa ne mu Uganda osobola okwata akasente ng'olaba nga akeegasa naye nga tekeegasa era oli bwakakwata nga waalabye oyinza obutamunenya kuba ye nga kuye kaba katono. Akwata ekkumi awo bwayingira supermarket adda nakavira ka kikumi n'alisaasaanya nga bwayagala era sente katono nnyo. Okay, so olaba kiki kye tuyinza okukola okulaba nga sente ya Uganda eddamu value. Kye tuyinza okukola nsuubira basale ku misolo gy'ebintu emisolo giri waggulu nnyo bwe basala ku misolo bw'oba ofunye akasente era naye muli okawulira nga lwaki kasobola okukola n'emisolo bwe giba waggulu era ogenda okukasaasaanya omaliza tekalina kikakoze ky'amaanyi kiri awo. Yesebo. Sebo tuyanze. Neyanze go basanga ko olwaleero. Bakakibwa olina eri abavubuka n'abantu abala bali mu business okumalako bbiri abiri mu esatu nga at least tukyali mu business kuba embeera si yennungi eri abo. Embeera si yennungi naye batetenkanye basevinge kasente akatono ke bafunye awamu n'okukola bakole mulimu oli nga tayagala kukola naye akole omukisa gujja musangiramu ekyo kyakola. Yesebo. Tuyanze omukisa gusanga yetegese omulangira naye akugambye nti omukisa gusanga yetegese. Tumira ku bantu bomvo wana. Abantu bange ngenda tumirako mukulu Peter ngali jinjawo n'abantu bonna bonna abalaba TV eno mbatumiddeko nnyo. Obabusoga. Mbadenda kukulisayo mu mbaga ya kyabazinga. Sijenva naye ntero genda yoko. Okay. Yesebo. Amina. Sebo tuyanziza. Kale sebo naye neyanza nnyo. Kiki mu bulamu bwo kye wali okoze nga okyejjusa ogamba singa saakikola. Singa siri bwendi. Singa saakikola, singa siri bwendi. Wejjusa ki mu bulamu bwo? Saawa zino kiba tekinnabaawo. Bibadde bikyatambula bulungi. Tolina kikutawaanya. Kiba tekinnabaawo. Teyazege. Webali nnyo, webalire ddala. Ndina abasajja wano. Omulangira wamulabye. Nera bw'omulaba, olabira ddala omulangira. Ddoboozi lyafulumyawo nga ndaba. Kati ono Fredo
muyiribi mukopi akola na mulangira sebo mukopi mulangira munda birenze ngenze obale nyo obalire dala naku olwale na genti wendi ndi mbasa tulimu nkoze science mbi embera ya sente nkoze samba muzikoze sabubi chijabalia chiku wesange nga oluwa boda nga sente ozimansa bubi baba ngonyize tonyiga oliyotia Oli bulungi. Yes sir. Ye bali. Kale sir. Olira kulinya gwani. Bampita nsubu gasani. Subu gasalamu aleku. Wa aleku salamu alhamatula. Enkuba ye kunyize yakedde okutonya chichi. Pichi kufafa na bana abasirikale tukwata kwata. Pichi efafa na abasirikale baba kwata kwata. Yes sir. O bisera chi pichi we singiro okufa bya nkuba bya musana. Bya nkuba kubabuli chimu enkuba ebyonona. Kimu enkuba ekyono. Yes sir. Waliwo abagamba nti tukozesa bubi sente mbu tuzikwata bw'olaba sente za Uganda tuziwe ebitiibwa. Tuziwe ekiti. Abantu bazikola mbi muli bagenda kuwasa abantu bazikola mbi muli kuwa baagalwa baabwe olwo tuba tuziwadde ekitiibwa. Waliolabye eddoola nga bazizanyisa abazungu bwe batyo. Ezaffe zo tetuyinanga ejerusobola zikolamu ekyo kye tulina okukolamu. Bw'oziraba gamba omanse nga bw'olaba. Kubera n'uzerekera tezine era kyamanke zikola. Sajja munyivu nebozireka zagenda zagenda. Zo zanabu kata tuina ngeje usola zikoleramu. Kino kikambwe. Obale nnyo obalire da zinoze piche zitasuya zitatokota. Piche eno sebo tetokota. Baba kikola batya. Ngenda kulaba nebo bazichajingira. Sebo basajja bazichajingira eno piche zitetokota. Yegira bugizi swinge ita wakati batule eno ye center ndoza bwechiri si bwechiri tunyumya mbo nyumya oliotia jeri ne yagara oli bulungi nyona amani ni mujigamba ki ile na pola pola ninya nyo pichizi ne zisuya ne banga bazichajingira wana wali center eri biri bitya mini mujitambula ji mitambula bulungi ngabo kiraba eri nyagwani papa azuba mpita ngara mande wasinga wamanyinga Carlos Carlos, ne haitiyo ya mpira, simaoba walio gusambie. Nesiri mzisama mpira na yeche, zendi fitness instructor, ngate ni bodybuilding na Bodybuilding. Ya. Chawa uonku labi ene manyanti, mwini muka kebie mizanyo. Ok, goroza chiku nkoze sa, ene mkwate mbi ya sente, tuzikola mbi muli Bank of Uganda ya Labude. Sente uro kuto mwagalu wao, koze mwechi muli ba mutwalire, surprise. Golaba sente za Uganda tuziwe ekitiibwa nga gobola zenga bwendaba simuno sichina kunyo simuno bangambe ntia na ye enkota ya sente yandibadde nungi nyonga abulu mama nyingi yokwata mu sente enkosa yazo kuba ningi joze kolamu sinyango kadubangu sasa nyaboto encha oyinza kuba ngoli bubi oyinza kweta oyinza kuzeta gati nga teziriwa ngati wazisasa nyamabega zide chivubi yoyono wechiri kati yao enkwatagana ya sente tugeze muno mtu baguze bimuli bakoze bichi bazikola zo zenyini olina akwata akomutwalo nazinga ekimuli tobiranga ke bimuli ebyo mbiraba aba tuziwadde kitiibwa sisibikola nga ko sija kuwo ne aba bikola go bakusanyusa bubanga yesha yagala okola achikole dola abasajja abazungu mbala abazizanyisa bwe batyo Kumbanga icha yagala okukola chikola. Chikola zina. Aha. Yagwa musubi alina ayononenga bwayagala. Kale wademo kola yenga icha yagala. Kumbanga ya manyinge yazikolamu nonge yazi. Nekati gubango gotokola kati nzimba sibola bikolelyo. Kumba manyinge yezikolamu ne jeziva manyiyo. Kubonya abonya. Aha. Chikola. Sebe tuyanza tuyanza. Kale kale. Wakati bwene eri abavubuka kukume mibiringa tulibalamu. Waka beno wavuka beyune nyo edwiro kubanga abiga kama mbadi ne senyiga na ye sisamira kumakere enda sakola kuchi nekati interede ya okay
Chiyo chenyini. Kweanziza. Ndozo musaji omulabye bwe yakola mukaduira wo ekintu nechiterera. Likusalamu TV otimbero wa Minembe. Chigudde na drive stress free nze na nyifigali boxa. Na nyininga tedula professor Majegere. MTN Momo anteka mo ensimbi. Ate anayinkujukiza ne lanje itiwa Regal Paint. Na yo lanje jikoze seje. Yambise eja kuyambako. Nyongera kujukiza bana Uganda anti. Ensimbi ogenda zikwata. Ogenda kole bimuli. Ogenda kuwerezo mwagalu wawo. Ogenda kuzimansa bisere bisinga nsikiriziganya n'abantu bayimirira ku kubo ndoza omwogera ko si kibi omuvubuka yabikolanga ennyo yali sipapanga ayimirira omukube kamwokya n'akanyuga neziyikaawo bagamba ensimbi tetuziwa kitiibwa otunuulira dola ate Bank of Uganda bwekulabula manya nti n'omuzungu ayinza tuwabira olwa dola enkwata yo gye tugikwata obikola sente nezikwate bulungi tomansa manse bisigadde tujabiraba mpumula mukatono nkomoto vao. Kigudde Waani ekutuzibwako satu hash okusasula ne momo kwa bwerere MTN Momo. Gabali wa mune. Cad to redeem your reward. Regal Paints, even the walls like it.